Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eli baganda faba silamu. Allah abasobozi sokumala kechisibo. Abasonyiwe ibibi byamwe. Abanguize ekisibo kino. Kakati, eli baganda baffe. Banyinaffe. Bakadama banaffe. Abakagenda mu nsi z'Abawarabu, Saudi, Oman, Jordan okukola. Nga mwagenze tugezenga wiki emu emabega oba wiki bbiri emabega. Badia, mugenda kusanga embeera enzibu ennyo era experience yammwe esooka mu kiyumba egenda babeerera nzibu. Reason being, mugendedde mu biseera by'okukola, mugendedde mu ssaawa y'ekisiibo, guno gwe mwezi bakadama mwe basinga okukolera. Kubanga abakyala abo bamadaamu oba mu biyumba ebyo bakyaza buli kaseera, banywa bukyayi, bafumba nnyo, ndala nga bagenda okusibulukuka, bafumba kano bafumba kali, bafumba kano bafumba kali, era mwoza ebintu n'owulira ng'omugongo gukutuse. Kakati gwe bw'oba wakagenda nga gwe mulundi gwe ogusosokola mu kiyumba, ogenda sanga obuzibu bw'amaanyi, ogenda kwetamu okukola, ogenda wulira ng'okooye, ogenda kwevuma omulimu gw'obwakadaama. Era wonoosanga abaana ku woofiisi abakadde oba ku kampu bajja kudiscouraginga, bakugambe gwe yaakajja togenda nakumalako, guno omwezi gw'ekisiibo tukola nnyo biki biki. Ate nga bo bannyinnyini abakugamba bali mu contracts tugeze nga bbiri, baakola dda, kitegeeza nabo baali babaddeko mweyo embeera nga gwe mulundi gwabwe gusoose. So kino kye nkugamba mukwano, towuliriza bigambo by'abantu, manya ekyakututte. Omwezi gwinza obutakuyisa bulungi naye emyezi egiddako gijja kwanguyira, kubanga ogenda kuba maze okutestinga saidi esinga okuba enzibu mu kiyumba nga yeyo saidi ya Ramadhan. Ogenda kuba maze ogya experience nga so emyezi egigenda okuddako gigenda kwanguyira. Si gwasoose okola mu kiyumba era si gwasoose naffe twakola ne tumalako contracts. So mukwano guma, towuliriza bigambo by'abakadaama abakadde abali ku office oba ku camp. Abaana abo abasinga they discourage olw'okubanga ye agenda nakumalako myaka gy'ebiri, abasinga tebawa abanaawe ebigambo bikola ki bibagumya. Naye guma, tewali mbeera etaggwa. This is just one month era ogenda kiyitamu kuba si gwasoose. Abaana bafuniddemu capital, abaana bafuniddemu bafunye entandikwa mu mulimu gw'obwakadaama. Si mulimu mubi, kasita ogulungi yayagala like wewe beera n'empisa, kasita obeera n'empisa, buli kimu kijja kwanguyira. Tokuba mwana wa Muwarabu olw'okuba onyiize, weewale nnyo okuba abaana b'Abawarabu. Manya ekyakutwala, Mukama ajja kusobozesa okumalako. Otherwise, happy Ramadan.